ne bannange twabeerangawo ng'abaana abamanyi oluzungu boogera munaye gwe n'osirika balowooza oli musirise awo kubalinga Simon nze abantu banneewunya Dani watandika ddi okwogera nali mmanyi naye nga banninanye boogera luzungu kati nenkula nga ndi musirise olw'okuba obuzibu bwa communication kati ndi mukweta era balireeta TV y'oluzungu baagala oyiyayiya PBS tukizudde twagala genda ku international market. We can also cross to other countries. Now we are 40% English, 60% Uganda. Andi watu balina kimalayo. Naye baba bangi be bagobye wano. Sinaga kunama. Era TV esigalamu nannyiniyo. Bodi esigala. Baba batugobye. Baba oluzungu balusobola ne bodi. Nga wajja beegabanya bakola ku masha kawungeezi. Paka bagamba nti kubamu ngini asembajjo nga kwasero sumu. Kayiza gye kaona tuve ku bakulu kakati tuyingiddewo mukama akoonako olwaleero tutandise n'oluyimba lwa Yaledi omwana Musoga mwene twagala okwagaliza embaga ya ise bantu eri abaana abasoga abakoyirira amayina gaabwe ngo ozeninya n'olikola Megadi musajja wa Kyabazinga yasinzira mu Amerika kati Maro musajja wa Kyabazinga ne musajja wa Kyabazinga nga batabukidde abazungu ali mu Amerika buli asosomoka mu kobeswi bali abagendo yimba ku mukolo bwe baba bonna tebaliiwo ane nayo musajja wange bamuyita Roya Simba eyayimba ezira oyo wamaanyi nye Busoga akuba ebisaawe Busoga otagamba kamiliyoni waabwe yakamala okujuza ekisaawe bantu bitwala mukaaga kakati ekigendo bere Busoga embeera yatabuse naye engeri gye kali kaama naye Simon oyagala olugambo ola n'engeri gy'okyukamu nze lubadde bugambo okutuuka wano wendi oli ne bwanzi kakkanya nti omusajja omukulu ow'ekiwaado okola otya olugambo nali sikola lugambo nali sifaanana bwe nti era tekinnuma wamma kaakati munnange waliwo ebintu ebyatandika ng'ebyokusaaga naye nga bituufu kaakati abasoga balabuddwa ku nsonga z'oluyimba lwa Gravity ng'enkya ku mukolo gwa Kyabazinga kaakati munnange okusinziira kwakulira ebyobuwangwa mama fiina waayo omukulu amanyiddwa nga Mudungu yagambye he called upon the married couples in the monarchy to avoid having sexual intercourse on the eve of the historical day. Teri nzabuuza kati tunagenda wala omukolo bayisa abantu bagenda kujja kino kikola jinja wokka balinaanye Palace na banajja kukola oba kijja mu Uganda yonna kubanga kati abamu twatandise dde okukuba obusimu ngenda ku mukolo gwa Kyabazinga omperegerako twandyejeemu kitukakatako oba ffe abatali Basoga tebitukwatako bbe ffe abali e Kampala bagamba ba subject yes ffe ba exam tetuliiko kyogamba ofuuka subject when you're in the kingdom the moment yonna gy'osinziira kyogamba empewo z'Obusoga zigenda bazitulabira ne Kampala kakati no munnange yagasseeko Kyabazinga William Gabula Nadiope owokuna is set to tie a knot on Miss Jovia Motesi kunako olw'omukaaga ngeno kuzomwezi 18 at Christ Cathedral Church Bugembe Jinja North Division. Therefore, their guests will be treated with reception ebikubireke. However, Mr. Muduguda Mr. Mudungu urges married couples to vacate their matrimonial beds on November 17th and sleep on the floor separately to avoid any temptations of getting intimate, warning that any such attempt may arrest couples. Muyinza okuvaamu duumu ogimanyi ng'ennaku z'omwezi 17 aye baba tunuulira nayiga gabooti gambe nayiga aye kandebake kuutaka nayiga gamukobere Simon tukomewo ewaka leero 14 15
ensonga abakoma bagambe 17 ngamba gwewala 15 gwewala 16 ebere kiromo yeah kakati obusoga bugenda kubeera kumuddido kubanga 15 kiromo za kutokota pata olwokondabira emiranga nga abasajja bava ku buliri nayigaga aye nenda okubitako naye mbadde nteesa tompitako tontunuuli wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe kati wuliriza akaama ka leero